Kakati tufunye ekizibu. Tudiscussinga ku muntu nga waliwo eyafudde. Obulamu yabufiiriddwa, ffena tukimanyi nti bujja lumu, bugenda lumu. Genda lumu. Yalese Ate mukyala n'abaana. Ne tuba nga tuteesa ne ku mulamu. Waliwo ekizibu nti abantu kati beetemamu emirundi ebiri, kkiriza oba gaana. Waliwo abeeyita abanyigirizibwa ne be balowooza nti be babanyigiriza. Kati omuntu buli lwalaga nti ye ali side eno, bo gye bayita ababanyigiriza, buli lwafuna ekizibu aga nti atotubuulira. Waliwo ne gwe nabadde naye nga nvuga owa bodaboda, naŋŋamba nti omukulembeze waffe yatugamba ebitalina makulu tetubiwa makulu. Ekyo ng'alaba ekirimu okufa kw'omuntu. Tekirina makulu. Yeerabye tekirina makulu. Nanga nti ekyo tekirina makulu, naye radio, TV zonna zeesibye ku ekyo. Naye kati nze ngenda kutunuulira ebintu bibiri. Twatuukawo tutya wano okuba nti omuntu, kuba edda omuntu bwe yafanga, oba mwavu oba mugagga, oba muto oba oba mukulu, muto oba mukulu, nga wabaawo okunyolwa. Twatuuka tutya wano abantu abamu nga bwe wabaawo afudde bajubilatinga, bacelebratinga, basanyuka? Awo twatuukawo tutya? Twatuuka tutya okubanga abakulembeze b'amadiini bakuumwa ba sniper? Kwaffe batusomesa kwesiga Katonda. Eddiini zonna tumanyi nti Katonda ffenna yatukuuma. Kyova ne betumalako omwaka tuga nti twebaze Katonda olukola ki, olwotumazaako. Sirowooza nti muganda waffe Kisanja ffenna kubazze wano yazaakuuma. Siwulidde watuuka wano n'aga nti nebaza abasirikale abankuumye okutuuka wano wendi, naye yeebazizaani? Katonda. Katonda. Kakati ng'ovudde ku ky'abantu okuba nga abamu basanyufu, abalala banakuwavu, njagala kugamba bugambi Bannayuganda nti obulamu bwonna buba bulamu, oba bulamu bwa wa NUP oba wa DP oba wa FDC oba wa NRM, obulamu bwonna buba buki? Buba bulamu. Ate ku nsi kuno tewali muntu atalina mugaso. Ayinza okuba nga gwe takugasa, naye agasa abantu be. Eh? Kakati tulekeraawo okudaalimbira mu nsonga. Kakati ngenda kumaliriza nga kino nkitunuuliza omubaka ono akyali mu paalamenti. Mwafulumya obuwumbi n'obuwumbi bwa ssente ne musalawo bainstallinge cameras, eh? Kale wano mu kibuga omusajja bamukubidde mu kibuga ku kolansi, tebanatugamba nti amasanyalaze gaati tigaaka. Twagala olwaleero mutulage, kubanze ako akakubo ke bamukubiddeko mu junction wennyini ng'ovudde ku luli olwa Kasubi Namuŋŋoona n'oyambuka kwako akaguudo, waliwo kamera mu junction eriwo enene bweti. Twagala cameras ezo zijjeyo ku bujulizi olwaleero tubulabe, kakaba abantu baggwemu doubt, kubanga Machati bayinza okugaya badde enfu. Nekyo nakyo Nali nkirabyeko. Nekyo nakyo katukimanye. Muto wange, muto wange Enanga yagamba Nakawa yali Nabukenya Nabukenya Rita. Wewe Rita. Yafa. Nabukenya yagamba emmotoka ya poliisi emukalaba, bamugaleeta footage, naga nti mu kiseera ekyo kamera yaffe yawo yabadde Kitegeera. enfu. Aha. N'ekyo nakyo tukimanye. Ekirala, ebigambo ebyogerwa, katuve ku ba social media, naye bw'owulira ebigambo ebyayogerwa poliisi nga ekyo kyakagwawo, nodda ku bigambo ebyayogeddwa minisita, eh? Gen Kahinda Otafiire. Ah, kati nodda ku yennyini eyabadde ku bizibu, mu bizibu ebyo, N'abantu be. N'abantu be. Ebigambo ebyo oluusi nabyo bivaamu abantu okubuusabuusa. Kati gwe poliisi emisinde ovuddeyo ogambye ti "Ah, obujulizi babwonoonye, babulinnyiridde." Kitegeeza kati fe abadde balinda naffe otumalamu essuubi. Okay, ekirala, enkwata y'ebintu ebizze bibaawo, lipooti ezitafuluma, lipooti ku lipooti, lipooti ku lipooti nga tezifuluma. Twagala poliisi evenga yeetugambe nti bannaye, ku nsonga eno twalemeddwa. Ku nsonga eno twalemeddwa, ku nsonga eno tukyanoonyereza tumanye, naye okusirika obusirisi nakyo kirekawo okubuusabuusa. Toyanza. Ku nsonga enja kukoma. Alina nange kyagambye. Waliwo kano. Mwagala kunnemeza ku nsonga eno. Wabuuzizza nti kyavaawa? Eh.